omuyimbi King Saha yugomeza munnange ate Kawempe kw'ossa ate n'omukulu Bobi Wine munnange esayidi eno mu kunoonyezaako munnange Nalukoola Kalulu esayidi eno kibadde kitambwira ddala mu bantu abayitirivu nga tosobola na kubabala. Abantu babadde bayitirivu nga bakoma eri mitala n'okuyitawo era nga bw'olengera munnange awo mu katambi ndowooza okalengera omuganda wange kibadde kiyitirivu nnyo era nga ku sayidi y'emu ate omukyala Barbie Kyagulanyi munnange ye ali eno alikola mirimu gye wali munnange ate Busabala ku One Love Beach. Ngenda kubeera nga ntandika munnange ate nawali ebibadde e Kawempe era ng'embeera munnange ebadde nnungi. Tebadde mbi nnyo okutwaliza awamu era nga wali King Saha naye alabiseeko munnange ayimbyemuko wali oluyimba munnange ate ekimala Bobi Wine ng'ali eri ng'ali mu kunyumirwa ng'ali mu kkakasa munnange naye oluyimba lwa mwana mulenzi munnange ate King Saha. Katusooke tulabe ate ndyoke nkomewo. Waawo bwekityo munnange ate bwe kitambudde esayidi eyo abantu babadde bayitirivu esayidi eyo munnange ate Kawempe naye nga webityo munnange ate webitambudde kati kankugyeyoko ate nkutegeezeko nti no nkututteko eno ebusaabala munnange ewa Barbie Kyagulanyi ye ali eno jjukira nti nno olunaku munnange abadde Women's Day munnange ye abadde eno ng'ali mu kuseetinga ekifo jjukira nti naabira ne bakasitoma munnange babadde bagenda okujja era nga bw'olabaawo ng'ali mu kutegeka mpola mpola omukyala Barbie Kyagulanyi ng'ali mu kyekwasaganya esayidi eyo era nga bw'olaba mu katambi awo. Of course bwekityo munnange ate bwe kitambudde era nga ngenda kusaba video gimpe like obeera nga tonaba ngenda kubeera nga nkomawo ate mu maaso eyo nezi updates endala katono nnyo bwekiti.